Tuliko wano. Mwatuse ne mutuleka eri nga muki eno. Ani kwokampa okulekanira? Olina amakesi? Omanyi kwowokanira? Oli muntu gwe. Ate sirika bwe mba njogera n'omuntu wange. Kaakana, dda wansi. Pirali cute, stupid of yesterday. Gwe nkukobye. Nkukobye ku nyumba zange. Oyinza otya okunswasa ekyenkaniitaawo? Kati ng'otuuka mu kkubo nga bakubuuza nti osula ku nyumba z'ani ng'olyoka ogamba ofefenkampa osula ku nyumba za nnyini mayumba. Pulasa wo namunakaani nga mubaate mulaafu. Ng'olyoka otandika naye gwe wabaaki ataswala ku mazima? Wabaaki atenginyala? Oba okutukula kwakufa ki ggwe? Sirika naawe, sirika tondamu kunnyekako. Oyinza otya okudda ku mupangisa wange eyenkaniitaawo? Oyinza otya okumutako? Oyinza otya okudda ku mupangisa wange eyenkaniitaawo? Ate atya ku mupangisa wange eyenkaniitaawo? Nze nkukwambula kukwe. Saagala kumanyira. Kati nga basanga mbu gwe naawe gwe mbu nange gwe gwe. Nanyini mayumba. Musajja nga mukama. Eki? Layira. Ikwe. Ddamu mpulire. Ogagaza. Ate mbadde nnyiise. Kale, kale, kale. Gira tuddeyo eri nno ku gundi. Naye abakazi bayaaye, abakazi bayaaye. Nange sijja viiramu awo. Oyo bupangisa nze, oyo bupangisa, oyo bupangisa nze, landlord.